Buli muntu ebyobufuzi alina bw'abiraba. Buli muntu w'ayimiridde w'alabira omusana mu by'obufuzi. Abantu abamu ensonga ffe ze tuwadde okuba nti nno omukulembeze aliko ava ku mukulembeze tebaziraba era tobanenya. Tobanenya abandowooza baabwe. Era nabalabye nga bagamba muzeeyi tova ku meyini. Nze kinneewuunyiza kuba muzeeyi ku meyini yavaako dda. Nakwata oluguudo lw'ettaka kati ate ali mu lutobazi. Basi yatoba basi. We bayinjini tennakuba bakyajinjiga naye eri mu lutobazi. Yatubira. Naawe eri yatubira naye ddereeva yinjini ye kyakola ki. Banyigiriza yinjini eve mu lutobazi n'ekikyaganya. Olutalo lwaffe terulina muzeeyi. Era bannayuganda obuzibu bwe babuyina nti bo balowooza nti bulunaku ffe tuli awo okulwanisa Museveni. Ffe olutalo lwaffe by the way lwakubaleetera mazzi ku byalo, kubaleetera amasannyalaze ku byalo, baana bammwe kusoma nga tewaliwo abakwatako ate ng'omwana asome Kapcholwa n'asome Elango n'asome Ankole n'asome Buganda bonna nga basoma kye kimu, kubateerawo mirimu. Olutalo lwaffe kwabammwe kubeera na ssente mu nsawo kumalawo bwavu. Otalo lwaffe lw'abantu ebizimbe biyingira amazzi buli lunaku wano mu Kampala kubeera nga tebikyayingira kubanga ababirimu tebakola ate gavumenti yetunula butunuzi. Olutalo lwaffe lwa mwana wa booda butakugwa butamutugimutwalako ng'abadde naye omwaka gumu n'ekitundu. Olutalo lwaffe lwa kubeera nga abali mu butale ebintu byonna byonna bye batunda biri ku mutindo sena mutindo gwokka naye balina gye babitunda balina gye babijja. Lwakukendeeza misolo, lwakulaba ng'abantu emisolo gye bakola ki gye basasula girabika mu mirimu gavumenti gy'ekola. Ffe olutalo lwaffe terubangako na Museveni. Museveni gwe sigala ku meyini. Ffe tukolera abantu bye bakola ki bye baagala. Era ne tubangako na olutalo ne tugamba nti aya era omuntu abeera awo n'alowooza nti nno olutalo lwa Uganda eno agenda tuteeka ku Museveni w'atali baawo. Kubanga tutaasa ggwanga gye litubidde tuliggyeyo lidde ku layini abavubuka babeere n'essuubi. Era essuubi eryo balikwateko ng'omuntu bamugamba nti ogenda gaggawala mu mwaka gumu myezi mukaaga alaba ng'embeera yeekoze eki ekyoze kati muzeeyi sigala ku layini eggwanga olituwe.